Buvuddeko gavumenti yategeeza nga bw'egenda okwongeza emisolo ku mmotoka zonna enkadde okukendeeza ku basuubuzi abazireeta mu ggwanga nga bagamba nti zono n'obutonde bw'ensi. Tugenda kubitwala mu paliyamenti babiteeseeko. But really emmotoka enkadde nazo zirina disadvantage, zinywa amafuta mangi, zireeta omuka mubi, so twagala tuzikendeezeeko tuberenga tuimpotinga emmotoka ezitalina emyaka emingi. Mu kino minisitule y'ebyentambula ezzeemu okukubiriza bannayuganda okwettanira okugula emmotoka empya kiyambeko okukuuma obutonde bw'ensi. Engineer Simon Bagonza nga yakiikiridde minisita w'ebyentambula ku kutongoza emmotoka empya eza Mobiki ategeezezza nti bakwongera n'okuwa emirimu bannayuganda abatendekeddwa mu mbeera eno. Tulina ekitongole kya Uganda Investment Authority erina engeri ebaleeta mu Uganda ne baregisitaringa ne bawa maplotsinga esaidi yena mambe ne ba establishinga offices ne ba establishinga workshops zaabwe. Tulina engeri ey'okuba facilitatinga ne batandika business. Bannayuganda bangi bagula emmotoka enkadde olw'obusobozi, kyokka bakugu bagamba nti zino zikoze kinene mu kwonoona obutonde bw'ensi.